Boto yongira yo abalamuzi abatalibamo bannamateeka ebibiina byobwannakyewa saako n'abakungu okuva mawanga getolodde Uganda bakedde kutuula enkya ya leero okusobola okusala entoto ku ngeri gye bayinza okukomya okukabasanya abakyala n'abaana ab'obuwala. Bano nga baliwamu n'ekitongole ki International Training Facility on Prevention and Suppression of Sexual and Gender-Based Violence in the Great Lakes bagamba nti ke kaseera okussaawo enkola eyambeko mu kulondoola abakabasanyizibwa. Yuda Musisi, Kabitwe. Nga wabula mbale Uganda yegate konsiona okuza olunaku lw'eddembe ly'obuntu ebibiina by'obwannakyewa saako n'abakwatibwako ku nsonga z'okukabasanya abakazi batudde okulaba engeri gye bayinza okutuula ku nfeete omuze guno. Bw'abadde ayogerako mu lukungaana luno Minisita wa guno na guli mu ofiisi ya Saabaminisita Mary Kalolo Kruut ategeezezza nti ebitundu 5 ku buli 10 eby'emisango egiri mu kkooti gyekuusa kutulugunyizibwa mu mukwano. Kyokka nga waliwo n'emirala mingi egigobwa olw'obutaba na bujulizi bumala. More than 50% of the people in prison in Uganda are on sexual violence related cases. These are the ones that the police manages to arrest. Many go scot free, not because they are innocent, because evidence was understandably not available. Ono agamba nti kati etteeka erijja ligenda kuyamba okunoonyereza nga bakozesa ne DNA z'abantu kiyamba okumalawo okwongera okutulugunya abantu wakati mu kukungaanya obujulizi ku bantu naddala baba batuusiddwako ogw'obuliisamaanyi n'emirala. Ayongerako nti kino kyakuyamba okubonereza abantu abatuufu ku misango gino okuwawula ku mitima gyabo abakoseddwa wamu n'okubatuusaako obwenkanya kuba kizuuliddwa nti ebikolobero bino biviiriddeko bangi okukosebwa mu bwongo n'okufuna ebirwadde eby'enjawulo. To victims and survivors of sexual violence in their struggle for justice. Akulira ekitongole kino wano mu Uganda Nathan Byamukama agamba nti olukungaana luno lwakuyambako mu kumanya embeera y'amawanga agali mu mukago guno. The engagement over the 2 days on investigating and documenting sexual violence cases will generate innovative and practical methods of improving evidence and thereby justice.